Ba director w'essomero lya Hilltop Academy okuli Yasin Katongole ne Beka Kabalibe bakwatiddwa poliisi e Nalumunye olw'okulya ssente z'abayizi 50 ez'okwewandiisa okola ebigezo eby'omwaka guno ebya siniya eyokuna. Okutuuka okulya ssente z'abaana kyava mu kulemererwa kugabana ssente zino nga buli omu ayagala yabatwala ekinene ku ssente zino. Katongole yatandika essomero lino agamba nti Kabali yamutuukirira n'amusaba baddukanye bonna essomero lino kubanga asobola okunoonya abaana era wano yafuna mangu abayizi ba siniya eyokuna abasoba mu 15 okuva amasomero agayite galina ssente ya UNEBO basobole okubatuuza. Katongole agamba nti bwe yasabanga ssente z'abaana bano nga Kabali amubuzaabuza okutuusa lwe yamutabukira n'amugoba. Ngagenda kusasula ssente z'abaana ba Hilltop abasiniya 4 obutasukka nga 29 ogwokutaano miliyoni eziwerera ddala 13.12. Okusinziira ku Katongole, Kabali olwagobwa yaddukira ekatale n'afunayo ebizimbe n'abbayo abaana abamu n'abatwala mu bizimbe ebyo nga gy'abakuumira. Oluvannyuma poliisi ngeri wamu n'ebyenjigiriza bagenze okusoma eryogerwako Kabali gy'atwala abaana okulaba ebiriyo. Kabali akkiriza nti ssente z'abayizi yazirya kyokka yali akoza 15 bokka ng'endala Katongole yazirya ate ezimu zaali oba Kasasa Andrew akulira Uganda Matters High School ebwe yakajjansi. Kasasa was supposed to pay all that money for 50 students. And me and Mr. that man there, we are supposed to pay for 30 students who are the balance. Mm-hmm. Me, I was supposed to pay for 15 students. Your own? Yeah, my own. Mm-hmm. And him, who are supposed to pay for 15 students. Kujja okulya ssente Katongole ategeeza nti yetaziryangako era tazimanyi. Ekibatabudde bombiriri, ngatuuka okwekwata amataayi. Na we yalabanga ntaddeka abana abe 10 nanyiganyo na roza ntisende koze chi nziride. Inspector mtabukide namubuza lwaki akuma abana nga tebasoma kubanga tebasangiddwa yo wadde omusomesa kyokka nga abana basangiddwa nga ate bibiina mwe basomera bye byafulibwa ebisulo. What should you be doing if at all you are going to sit for mock exams? When are you sitting for the exams? Bwabuuziddwa obanga lino ssomero n'akakasa nti ssomero era nga yalituuma Nsangi High School era nga abadde ateekateeka okuliwandiisa essaawa yonna. Citizen High School Nsangi to Nsangi High School of the village we don't know but it is clearly showing Nsangi where we are right now. Nakiwaliriza Nakabugo okuggala essomero lino n'alagira abayizi baddeeka era nannyiniyo Kabali n'akwatibwa. We agreed we are going with you. You call, give that person a call to come. You told me you are taking me to give me. That person a call to come. Let us move. But is this being fair? Wabula Kabali alabye bitabuse kwe kutegeeza nti ssente ezimu Director Kasasa ye yazirya era ne batwala ku ssomero lye. Kyokka Kasasa bwe bamutuuseeko asangiddwa ng'ezasulako ezimu ng'endala Kabali ne munne be balina okuzasula era nga bano bonna bakwatiddwa ne batwalibwa ku poliisi beewozeeko. Then I told you that suppose it is you, when you have already lost 80 million, can you add other 80 million? Wabula waliwo abazadde abazze ku poliisi ne batabukira Katongole okukwata ebintu by'abaana kyokka nga bagenda kutuula siniya eyokuna. Minisita y'amasomero etuyambe ejjeko Mr. Katongole ebintu byaffe asasule ne ssente zaffe za UNEB mu UNEB kuba tazisasulanga. Nesasulira ku Hilltop Mecca Zoja Station 2 tuli babiri mu Uganda 45. Nakabuga abalagidde basala amagezi balabe ng'abaana batula ebigezo byabwe. William Mutyaba yakusakidde gulu eno ku Lwabukede TV.